Egombolanya ze zetebe mu kuvuganya mu mpaka z'olulimi Oluganda wansi w'omulamwa ogugamba nti abavubuka be basaale mu kulwanyisa Mukenenya ng'omugenyi omukulu abadde Minisita w'abavubuka emizannyo n'okwewummuzamu mu Bwakabaka Oweekitiibwa Henry Ssekabembe Kibiru. Oweekitiibwa Henry Ssekabembe asabye abavubuka okuwa abantu ekitiibwa era bakomye omuze gw'okuvvoola abantu wabula bateeke essira ku bintu ebyongera ku kitiibwa ky'Obwakabaka. Abavubuka batandise era basaze okutambula n'Obwakabaka mukakkaneeko. Muve mu kutyoboola abantu, muve mu kuvuma, muve mu bintu byonna ebikakkanya ekitiibwa ky'Obwakabaka. Minisita Ssekabembe alaze okutyoola abaana abangi abazadde be batafuddeeko ne bafuuka ekitagasa mu ggwanga nga wanaakubiriza bannabutambala okusomesa abaana baleme kubafumiza nga bato. Temufumiza abaana bano nga bato. Tunywere mu kusomosebwa kwonna kwe tulina tusomese baseba abaana. Ettaka muliraba liggwawo. Akendiza abaana bano muziteeke mu butwe bwabwe. Ebyapa byabwe eby'ettaka tebateekerateekera bintu tebagenda kubisanga. Oweekitiibwa era asibye abavubuka okusessira mu nteekateeka zonna ze batandise era aliko ne sako gy'atongozza eya Butambala Youth Sako ng'eno yaakukulaakulanya abavubuka. Njagala okulaba ekitavu kimuzimba wano ekitambula era ekinaafuuka ekyokulabirako mu bitundu ebirala. Omubaka wa Pulezidenti e Butambala Sulaiman Rubwama agamba nti ensangi zino abavubuka tebakyayagala kukola nga bangi ku bo bakeera mu zzaala wabula nga kino akizzaayo ku bazadde abatakuze kimala kulaba ng'abaana baabwe bagunjulwa. N'osanga abavubuka abalina amaanyi enjasabiggu saawa bbiri nga bakedde omuzannyo gwa puulu. N'olw'ensonga eyo ssentebe, nga tukola bino byonna tukyalina omulimu abavubuka tebannayagala kukola. Abazadde abali ku mukolo guno mbasaba muba muteekateeka ng'abavubuka muteekeemu ekyenjawulo. Ssentebe wa disitulikiti y'e Butambala Rashida Nambowa akubiriza abazadde okwongera okumanyisa abaana nti Mukenenya wa bulabe nnyo baleme kuttira ku liiso basedduvutto abaganza abaana abato. Tutanulire buli omu amaaso akola ekitali kirungi kubanga abaana bano tubeetaaga bakule babeeyagalireko mu Uganda nga ekyamazima Uganda sikuba nti nno babibaddemu naye nga bagyeyagaliramu nga balamu. Ssentebe w'olukiiko lw'abavubuka mu Buganda Beka Sejjengo ategeezezza nti balina enteekateeka y'okutwala abavubuka mu maaso era n'asaba abazadde okuweerera abaana kubanga be bakulembeza ab'enkya. Okuzza kitiibwa ky'abajjajjaffe nga tuzze Butambala ku ntiko n'Obuganda tusaba ne bannaffe basiniyabo tubanoonyeeko bajje batuyambeko kubanga kuteekateeka abaana bano bawe ekifaananyi ekirungi n'okuteekateeka Buganda ey'enkya. Ssentebe w'abavubuka mu Butambala Lubega Musa nga yakulembeddemu enteekateeka eno ategeezezza nti ekigendererwa kyayo kwe kulaba ng'abavubuka beetaba mu nteekateeka z'Obwakabaka zonna kuba bangi beesulirayo ogwa nnaggamba bwe kituuka ku zzo n'okulaba ng'abavubuka bamanya engeri y'okwekuumamu akawuka ka Mukenenya. Abavubuka benyigire mu mirimu ng'egyo okutwala embuga n'okwongera okusiimisa Obuganda n'okutegeeza ensonga Ssaabasajja Kabaka okuzigusa eri abavubuka. Omukolo guno gwetabiddwako abantu ab'enjawulo okuli abakulembeze b'abavubuka mu Buganda nga bakulembeddwamu Hassan Kiyimba, omukwanaganya w'abavubuka Evelyn Nambogga, omuwanika mu lukiiko lw'abavubuka era eggombolola y'ekibibi yewangudde empaka zino n'esitukira mu Sseddume w'ente. Doreen Nakagiri ne Irene Mirembe, BBS Telefina, Jotobadi. Atewa ngobwa kabaka.